abalungi abaagalwa oba ntandikire ku ki? Amannya Kabanda Sulaiman, ndi musajja Muisiraamu nga nzaalibwa Buddu, nkulemberwa omukulu Pookino, nva mu ssaza ly'e Buddu era nga gye banzaala. Bannange simanyi ngeri gye nnyinza kwogeramu bye ngenda kwogera, naye mbadde nsaba mubiwulirize. Muli bantu b'amaanyi nnyo, nze sirina maanyi ge nnina, naye muli bantu b'amaanyi nnyo, naddala mmwe ba Taata Kimbo. Mmwe ba Taata Kimbo okutandikira ku gwe Taata Kimbo, kubanga oba kubanga tewakkiriza ondabe ate naalibadde ntya Taata Kimbo? Kimbowa yalibadde atya tyali? Ani buli omu gwe kikwatako. Naye olw'okuba mwakkiriza, ab'okulaba bayitirivu bajjudde. Banigeria bayitirivu, Bannayuganda bayitirivu, baani bayitirivu. Naye n'ogamba kanfiiseewo akadde nzije ndabe Taata Kimbo buli lunaku, mwezi ku mwezi, n'oga kanzije mulabe. Bannaye gwe omukwano guba gwa nsusso. Mbeebaza okukamala, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bannange mutwagadde okukamala. 2022 aweddeko neera nga mutwagala. Era saagala ng'omulwadde bw'ateerabira kusinda, mukola omulimu gw'amaanyi nnyo. Kuba buli we mulaba vidiyo zaffe ku YouTube erina akasente keetuwaayo, naddala ku muntu oyo abeera alabye akalango. Akalango ke bateekamu ako bw'okalaba, naddala n'okamalako, olina kyamaanyi ky'otukolera. Buli lw'okalaba akalango ako n'otakasikipinga, kintu kibeera kyamaanyi nnyo ky'oba otukoledde, oba olina ky'otwongeddeko. Bannange omwaka tugumazeeko. Bingi etutannaba kumala, naye era byonna twetaaga buyambi bwammwe, twetaaga buwagizi bwammwe na kutubeererawo. Tujja kuba tubikola Mungu bw'anaabanga atuwadde obulamu, ate bw'anaabakkiriza. Nyongera okusabira bannyinaffe abali emitala w'amayanja, bambi ate mmwe bannange, ndowooza mumanyi engeri gye mbaagalamu. Bannange mbaagala nnyo, mwebale nnyo. Baganda baffe bannyinaffe abakolera emitala w'amayanja, bakolera eyo ebweru, bambi muyita bugubi bw'amaanyi, naye ate naffe tubafunamu. Kuba wifi eyo gy'okozesa ojje ondabe, oba kubanga tewagenda tewali gikozesezza oba olyawo, naye mu bugubi bw'oyitamu ate nange wenfuniramu gy'ondabe. So mbeera musiimu nnyo bannange, liwendaba omuntu ababeera eyo ebweru nga zze n'andaba, bambi mwebale nnyo. Weewaawo mugamba tubamalako stress, naye ate naffe kituzaamu amaanyi, kuba obugubi bw'oyitamu olina ky'ogabanako naffe. So buli lwolaba akalanga ako n'ogaana okanyiga skip, oba olina kyamaanyi ky'otukoledde. Tubasuubiza obutajja okwo, tugenda kuba tupositinga vidiyo buli lunaku. Sisobola beebaza kinnoomu ku kinnoomu, ekyo mukimanyi nti muli bangi. Okutandikira Uganda, mwana genda Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Turkey, njogerewa ndekewa. Era kinnuma nnyo okuwulira omwana ng'alina obuzibu bw'afunye, omwana nga weebweru, oyo abeera faani wange, yabeera abufunye bannange. Kinnuma nnyo era kinkwatako nnyo. Situtera kufuna budde bujja kwogerako gye muli direct nga kati, naye nga bannange tetumenye tuyinza kubeebaza, tetusobola kubeebaza kumalayo. Buli faani wa Taata Kimbo oli wanjawulo nnyo, oli golodi, oli matabuta, era ekyo njagala nkikubuulira olwaleero. Beerawo ng'okimanyi nti gwe asinga, tewali akusinga. Bannaye kati ffe mutwagalako ki? Nene mugaa katubeere n'abalalu baffe, katubeere nabo tubaagale. Bambi mwebale nnyo, mwebalire ddala bamaama, bataata, bassenga, bannyinanze, abooluganda abako n'emikwano, mwenna ba obi baani. Bannaye mbagambe kindeke ki? Ate bannaye mweyongere okuguma mukole. Uganda si nnyangu we yatuuse. Ate olwaleero omwana wo batoyagala aboneebone nga ggwe bw'oli mu kubonaabona kati, olina kukigaana lwaleero. Kigaano olwaleero gambe kamboneebone, kanjoze ebintu amasowaani oba ngaasi, kebantume ebizigiro kabinkwate, kaŋŋume neerese buli kimu, naye omwana wange aleme kubonaabona nga nze wendi mu kubonaabona olwaleero. Ekyo kyeteekemu. Buli lw'obeera okola, wadde tonnazaala oba waazadde, gamba nti kati kankolerere omwana ye aleme kuyita mu mbeera mwendi, kankolerere omwana aleme kulinnya nnyonyi we bagwa gwe kuyisiza bubi. Oba okitegeera. So mbateekamu omutima ogw'amaanyi nti bannaye mukole, mugume. Bwe waba
house gundi oyo bwe mwogera abo ba manager abo bw'aba tannakutuusa ku mbeera ejjawo bulamu bwo nga ekikubo tawanya kukoowa naali kusabye mu butuufu guma ogira oguma eno wookya efe olunaku lwatuuse tetuluwulidde nakululya tetulutegedde eno wookya obwavu bungi ate bannaye sente temuzoonoona kuba ekyakutwala akasente ako bw'obeera okafunye kagulemu ebintu ebikalu bannaffe betuleka eno e Uganda tebatuliiko ge mazima ye bw'abeera azirya tamanya bugubi ngeri gy'ozikolamu ate sente mulekerawo zitereka sente bw'ozitereka teziwera ojja kufiira ku kyeyo esente ziteeke bintu ebikalu ng'ettaka kwe mba njogera ziteeke mu ttaka onoogenda okudda poloti gye wasasula akakadde ng'egula bubiri awo naye buli esente z'oba ogenza okukola nga bw'otereka awo saali kuwagidde kubanga ensonga gye mwali mpadde nti abantu si beesigwa ani gwe weesiga eyo era mu 10 temubulamu kampani weeziri ez'amaanyi weeziri kati ffe tulina ettaka lye tuli ambasada zaalyo naye nga kuva ku kyeyamaani akola endagaano ng'akolera endagaano ettaka eryo omuntu akwata ettaka wa famire yo nagaa jangu obeerewo ku lwa mwana muwala gundi oba ku lw'omwana mulenzi bw'ati agenda asasula ttaka jangu obeerewo ku lwa famire n'olabanga ebintu obiraba live bigenda mu maaso ekintu n'okomawo nga obeera eyo naye nga ne sente zikkolera so temutereka sente ekirala bannaye abawana ab'obuwala esente temuziweereza abaana ba bulenzi abaana b'obulenzi baatabuka ene sente bazirya babakuula leka omukwano gutinte ng'ozzeemu n'okomawo wano leka gutinte ng'okomyewo wano ng'omulabako naye bw'oba okyali mu struggle eyo beerayo ebyokusindika akasente sooka obireke bakadde baffe abasinga nabo baakanuka amaaso gaabava mu kiwanga takusaasira gamba yerere nodda ddala nga kitaawo yakikoze nga maama wo yakikoze senga wo yakikoze muganda wo ensi eragawa kitegeeza weebeereremu kuva eyo gy'oli wala ekintu kye bayitaho omusiiki n'olwala n'oddawo n'olwala ng'olubaala ewammwe kati ate kaseera komazeyo lwaki oyonoona ssente so essente temuzoonoona manya nti wagenda ku busibe oli ku busibe bujja kuggwa baakusalira okomewo bane tubaagala komawo nga muli balamu ate tubaagala nnyo bannaye kwata ekkubo ogende ku Facebook page yaffe otufollowing tuteekayo nayo obuntu gye buli ne ku TikTok gendayo teekamu Taata Kimbowa comedy wonna tufollowing kijja kubeera ky'amaanyi nnyo leero nzize ndi mukkakkamu lwa nsonga mbadde sikiti ze mulabye era naye zibadde zisembyeyo mbadde nga ndi ku ccupa nga ndi mulwadde naye nga nina okujja ate munaye nenkola ate olaba gwali eyo mu kiyumba maneja waba tayagala kumanya oba oli mulwadde kati ate nze ali eno leka nzije nzanye nange nzija egumira ku nze esikiti eziwedde nga sikiti kutandikira ku sikiti abalabi bange waliwo sikiti okutandika ku sikiti wano nga oba mwagiraba lwe najja ndyoke mpoggane alo ku ssimu essimu nga ninga atawuli alo Kimbowa alyoka ngamba omukazi ojja kumutta amatu ye kitoto yogerako mpola sikiti eyo bamugijjukira najja n'akasimu kati nga mpoggana nnyo alo nga sikuwulira biki ebyo nali mulwadde nnyo nga ndi ku ccupa naye nga tenina okujja bannange tubaagala omwaka omulungi guno tegubadde mwangu naye ate tetujja kugwamu ssuubi kusaba Katonda n'oguddako tumwegayirire gubeere gwa mirembe bannaye katumusabe gubeere gwa mirembe abankumire nga muli balamu kinnuma nnyo owulira faani wange bannange ng'ali bubi kimmalamu amaanyi so bannange abalungi abaagalwa amaliriza ngamba nti mbasabira mirembe ate nange munsabire emirembe obulamu bwe tuwangaliramu si bwangu mbasabira mirembe gyokka mutuukirize ebiruubirirwa byammwe omwaka ogujja bituukirire abaagala obbayingirira mu nkulaakulana yammwe Mungu ababagirewo mpola mpola abagonza emitima bategeere ebiruubirirwa byammwe emikwano emibi agibajjeko agitwale mwebale kutwagala bannaye ku lwa bannange bonna abaliwo n'abataliiwo bannange mbeebaza mwebale kwagala Taata Kimbowa ate n'omwaka ogujja gubeere gwa bbiri musukume mwebale nnyo mwebalire ddala nsaba w'ekitiibwa Katonda abampangaalize nange ampangaaze twesange nga ffenna ebiruubirirwa byaffe byatuukirira mwebale nnyo abanfudde kyendi abasiraamu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ate n'abakkiririza mu nzikiriza eri endala Mukama Katonda nammwe ate abeere nammwe mweraba sigadde nze Taata Kimbowa.